n'omulesi ali bulungi. Wamma mwami waffe nabyagala okubuuza tekina mwami waffe naye nga okola bulungi okukola nze nkolera ddala bulungi ebiseera bingi nga bakyankozesa ku mulimu ze nasingiranga ddala okukola emirimu obulungi bakama bange nebampromotinga nenya amadaala eyo gyenajja ensimbi netandikawo bizinesi eyange kati ebintu bitambula bulungi nkolera ddala bulungi tebola basoni mula nedda sitegeeza ekyo sitegeeza eyo enkola bwekyo kale ekintu kiriwo ekikani kikunyonyole bulungi eyo ewammwe gye wakulira mwalundanga ku ndiga okulunda endiga ewaka waliwo endiga ezi emu nga mpanga ate endi nga nsajja endala nga nkazi naye kati twalina endiga eno yali ensajja alina effujjo era yatomeranga obwana bwokukyalo okwo nga buli kajjiwa bwokutawanya ngekatomera kati lumu naginyiiza nagikwata ku mukira kati bwegikwata ku mukira bwendi banange yanyiiga neyagala okujja okuntomera nengiziira netomera akayungu nawona neyankoona teyantomera kati no munnange ebibuzo byonna byobuuza biri answered. Naye nomula kati naye tetugenda kukwatagana kuba olaba zinene ensonga za munnange oyo Lidia tali bulungi yadde olaba ensonga eno gye nkutegeezaako nti oba okola bulungi ensonga ezo ez'omukisenge oba ozimanyi ekyo kyembadde ntegeeza naye ate obadde tayikyayika tonfunye bulungi abikugambye era aba alina okuŋŋambako nze nga mwine kuba si musanyufu yadde era ŋŋambye n'okuŋŋamba amakandi ogagenda mulema ndambula agenda ddyo mukyalo kyogamba amuvudde ku kyokuli kugamba oleka gwe mubuuzizza watubuliriza nedda olaba omuntu watuukira okwogera ekintu era kiba kimulumidde ebbanga era osanga watuukiddwa okuŋŋamba era nga kimuluma kuba olaba atuuse n'okuŋŋamba nti agenda kudda mu kyalo ye wano wamulemu ne mugamba kansooka enkola ekigenda enjogere n'omwami waffe tulabe kakati olaba sonera kati omuntu obukulu kyemmanyiro nsobola okwogera naawe n'otegeera Lidia